rufu. All right, chemba de konti ke kabalu akagamba kubaka yawandika sofa buli bubiri in fact nga wanikira Lord Mayor w'ekibuga Kampala nga mugamba ke wanumbyo ja kumala kunetondera era nyimiriza obuwagizi bwanawe mbadde nkwa mu ntalozo in your fight until you apologize ke ka producer ankole de bulunja kandetedde kali kulogo kali kulupa notebook ya national namukekera heri genosale jasibya makanda munakasekeyo yakawandikira nawandika mukono gwe kigambi watanayogera mbigambo na yawandika nwalike yafulumiza jo kubya Greenland Bank ndowoza omulodi agamba bamusiba koma tugambuzi agamba sibimanyi ebyo mbirabi ebyo okulinyirira nayo kusiga enziro naye bamugaya ino kwetonda obasi kyo simanchi nadako kale bembi kwagenda kutunulira mprogramu eno mwaka 2023 secho chokka nina honorable Charles Romshana nkwaniriza kuyobwa kabako mwaka 2023 katonda wa amanyi katonda wa kisa amina nyino mbaka wano omchala si umane mpiwa bila mbaka mchala honorable Goret Namuga wa Maogola South eranga shadow minister for science innovation and ICT opposition cabinet honorable nkwaniriza nyo webale kunyuma 2023 ate no sukuruma nange ndi msanjifu kubanti nzo mkubaguddewo mwaka 2023 ku TV ya Sabasajja BBS Telefina. Amina nyo. Anina nyo wana honorable Pulezidenti Luttamaguzi semakula wa Nakaseke South wa kibina cha Democratic Party. na ye Mutesa honorable nkwaniriza nyo kuyobwa kabaka. Njia kuwa ola muse otandikire ku nsonga kubatwa kimwaka 2022 nsubira minister mbezo wa Kampala. Honorable Kabuye Chofa Togabye yaje kutula mu ntebe yokuna nabangi taddewo nga atuse ebine bilala bingi tujabe kubaganya ke birowozo abateza amatunja kula musa kuba bantu bange bali awo na bweru mwami Kikoba Samuel okuva Switzerland we bali kujja bulungi era omera program eno wado jiraba eyo atena wano oteze ndabira council Lilian mwe bali nyo kale zindalo muzikirize ngusimbe omubaka ninanye wano oluvannyuma tutunulire 2023 empologoma yalekaka eri obuganda nga 31 December twali mu nkukano olubire mengo najja wala wali waganga aludde okulabika natalabika Christmas carols bannaye bwaki mutulimba yajja akubye suuti ye bulungi awerekeddwa ako maama n'abagereka nali mu tenti awo yali mu katikkiro emabega namugaggole tyo ne mulengera wali mu yanja senyonga n'abalala saa sobola kulengera era naggulawo mwaka kusaawo emu nga 2021 oluvannyuma n'agenda atule kafe tulinde saawo mukaaga na katikkiro yakola okwogera kwe nayagaliza obuganda omwaka omulungi ogw'emirembe honorable Paul Luttamaguzi lamusa ku nsi mu ddakiika oluvannyuma 2023 gwe nga bw'ogulaba naddala mu mbeera ez'ebyobufuzi sebo neyanziza nnyo sikiriza nsooka okubuuza kuba nsindika mu palamenti abantu be ssemuto mbalamusizaako abeekapeeka kasamumbe nakaseke waliwo mbadde nzijana omwami omuwerukungiri ankubidde wano essimu n'agamba tuli eno lukungiri naye tulinze pulogulaamu yammwe sebo nkulamusizaako erinnya lyo ndyerabidde munyankole gwe nkulamusizaako sebo si nkole mpororo mpororo yebirankulira that one was a different kingdom sizaako nnyo sebo njagala kulamusaako ku bantu bange abali ku kampu Luttamaguzi ne bannayuganda mwenna abali mu tulaba njagala Abasajja Kabaka n'ab'omu nnyumba yo b'okulembera nabo obuganda okubaagaliza omwaka guno omujja gubeebeerere gwa ssanyu babeerere gwa nkulaakulana njagala kwagaliza ba bishops abakulembeze mwenna ab'omulamwa naddala abava ewaffe Nakaseke abantu baffe abavudde bannabyafuzi abali ku mulamwa naddala president waffe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ne first family yo emagere sebo nkwagaliza naawe omwaka omulungi president waffe Kyagulanyi bannayuganda bona nenyongere okusaba mukulu Museveni okuyimbula abaana ba Nuupu abawambiddwa abali makomera nitusaba n'emirambo gy'abo abattibwa abatubuzeeko be mwawamba mu bidroni ne mubabuzaawo emyaka kati abamu baziwezeza ebiri mutuwe emirambo tewali nsonga lwaki nti ate be mwatemula
ate mucha asobola okusigaza emirambo nga kikyabaleete waffe ebuweru. Bino njagala kusembyayo nga nkigamba abantu baffe wano mu Buganda. Buganda eri mu kugabanwa.